Baniriza abali ku Kakwes Facts 256 maulire mu bifananyi. Lero no ku weekend tutera okubeera ne Rose Marina. Tetusobodde kuba naye ku channel eno ya kumufuna next weekend. Tusazeewo mukiikirire tubenga tukwasaganya ensonga ze Kakwes. Webale kubanga ogoberera bambi mwebale ku subscribing mwebale kulaba. Josh oliotya mwebale kulaba nantamba Josh. Ha, uli wakawi ate kino ekintu gochi wani kamungere ya kabi. Bonna bandabira bali mu team Kakwes. Mwebale kubanga muuliriza mu kaseera nga kano. Yagala kutusa ko amawulire agesanyu okuvaako mu nyumba ebadde rudde banga ngerindirira esanyu epitirivu enyumba eya Amza. Dr. Amza nga yeba wa Rema na makula yamuba ku Kenzo tetusobola kukijjawo era wetwogerera bino nga kakasiddwa bolyawo nti Rema na makula Azadde omwana namutuma erinya erya Alia Sebunya nanga jebuvuddeko emabega abantu abaddenga babugamba Rema takuma privacy ye bulikamu abaddenga akapostinga nebirali biringa ebyo Rema na makula jebuvuddeko olugambo lwatambulanga bwali olubuto naye kyaddaki abantu nebatandika okubibuusabuusa paka lwe twasobodde okubanga tufune ekifaananyi kino ate nga at the same time amawulire gatambula nti Rema na makula Azadde omwana owobuwala era tukwagaliza birungi ebisingako wantu kyagenda maaso n'okubikuŋŋaanya tukyabinoonya naye nga agali wogego agali kocha akubyewo omwana owobuwala kiba kitegeeza nti kati Rema na makula yakazaala abaana babiri nga bonna babuwala okitegedde ekintu ekyo so byonna bibera wano ku Kakwes Facts 256 mwebale kutwagala na kutugoberera bwe nayongerayo njagala nkuweko ku story eyo Wakebenda avuddeyo n'agamba nti kusinziira ku negemesa abantu gye bagenda maaso n'okubanga begemesa eragira ddala nti oboolyawo bagenda kubanga bagula ebivvulu katino wano weaviriddeyo n'asaba ba investor aba investinga sente mu malwaliro mu makampuni n'ebintu ebirala nti Uganda yetaagayo investor asobola okuinvestinga mu music wa Uganda oboolyawo ne industry esobola okubanga ekula oboolyawo n'abayimbi ne bagenda maaso n'okubanga bafuna kasente naye nga bwe mmanyi Wakebenda mbazuuluza abayimbi baffe mu Uganda muno buli omu nga aba ayagala abe nga yeyetegeerera olaba obeera n'omuyimbi nga gwe maneja we n'akwata ebivvulu nga gwe maneja we tomanyi kwe gamba ng'ebintu biri wano bya mivuyo professionalism yabula enkola y'emirimu ennunga mu bayimbi batono nnyo abali professional abasobola okukolagana na ba investor ngaabo kuba omusajja ajja kuvaayo ateeka essente ze mu ndongo akugambe ng'omuyimbi nti togenda kuddamu yadde ku performinga nga simanyi togenda kuddamu yadde kulabikira ku interview ya radio nga simanyi yadde ya TV togenda kuddamu yadde akayimbako okukubibwa ku radio ba ku TV nga tebasasudde kwe gamba ebintu bwe bityo okuregulating endongo yo abenga asobola bulungi nnyo okugifunamu obagwe kennyini okugifunamu ebyo byonna bannayuganda tebabyetaaga so nga ate oboolyawo kye kyandibadde kikolwa okusobola okulaba ng'omuyimbi afa famire ye n'esigala ng'ekyafunamu oba ng'omuyimbi alwala n'asobola okuba ng'akyasobola okujjanjabibwa nga tetumukoledde kawash kale no Wakebenda nja kukkiriziganya naawe ku nsonga eyo naye okukizzaako mu ngeri ya eri professional abayimbi wano banna ebintu ebiri professional tebabyetaaga tebabyagalira ddala bibakanga naye kale in case wavaayo omuntu ajja tujja kubanga tutambula naye mu ngeri emu oba endala pasa kiganda avuddeyo n'akalambira nga bwe wataliwo ngeri yonna ejjo basikiriza nga baba amachachi okusasula UPRS nga kye kino kitongole kisoloza ensimbi eri abo bonna abakozesa ennyimba oba art muno mu Uganda agamba ye Katonda bakolera Katonda kati sente bazijewe zisobola okusasula abayimbi so nga ate abayimbi bwe baba nga bazze mu church nga balese service baba bazze kuweereza mukama mukama omuweereza n'okwewaayo okwo Katonda omwana wa Katonda Yesu Kristo bwe yajja Katonda namutuweereza ku nsi kuno Katonda bwe yamutuweereza ku nsi yawonya abalwadde n'akola ebyamagero n'awonya abantu enjala nga tasuubirayo musaala naye kati pasa kiganda abuuza abayimbi muyimba nnyimba za mwoyo mwe musuubira mwagala tubasasule ki kale nakalambidde ku ky'okusasula UPRS ku nnyimba za gospel ze bakozesa mu makyaki gaabwe ekituleese wano kwe kwolesa n'okulaga obutali bumativu ku byogerwa ennaku zino ne bigambo ebiyitiŋŋana media stations ez'enjawulo ne mu social media nga bigamba nti abamakanisa aba media station eziri faith based bagany
sanyo kusasulira abayimbi mu UPRS baganye chikuru nyo nga tetuna agenda na maso okukitegeera nti fete tulina kye tuganye kusasula kubanga era tewali alina kye yatuguza kye tuganye okusasula tetukirinayo watu wali mtu yenaye naye kye tukyenga yakituguza nga twagambe kisasula. Sijja kusuka wa nebo bompa zabo bafeza nze kako simwe bali kutwagala na kutugoberera mukama akume ebinyuma biri kuno sheyali ngategeza buli omu nti kino kye kitufu kyaino kuberako.